mu district y'Eruweero basomye alipoota ey'omwaka 2021 ne 2022 ng'esomeddwa omumyuka wa ssentebe wa district y'Eruweero Christine Nakamanya. Mu alipoota eno akinoganyiza nti balina abaana b'obuwala emitwalo 3 baafuna embuto mu biro eby'omuggalo naye n'ejjabuli eno tebalina kyakukola era nga babazitooweredde basobeddwa ku kyokuzzaako. Abakulembeze Eruweero bakyasobeddwa olw'abawala abasoba mu mitwalo 3 abafuna embuto mu biseera eby'omuggalo ne bazaala nga kati tebalina kyakukola. Alipoota ku disitulikiti eno ey'emyaka 2020, 2021 ne 2022 esomeddwa omumyuka wa ssentebe wa disitulikiti Christine Nakamanya. Abaana abafunye embuto nga tebanneetuuka. Abaana abafuna embuto abali mu myaka 15 tuka ku 19 baali omutwalo gumu mu 15 mu 7 bagwa mu myaka egy'ekivubuka era omuvubuka abakiikirira mu paliamenti mu masekati ga Uganda yeesowoddeyo okubakwatirako. Bano embeera ebayinga n'abaana baabwe be baazaala era omubaka Agnes Kirabo Nantongo agamba atandise ku kifo ebusula kati kamu babasomese ebyemikono. Ne tubanga tukwataganidde wamu n'ekibiina kya Kirabo for All Developmental Association okulaba nga tuyambako bato baffe abafuna embuto abazaala mu COVID kuba bangi nnyo Luweero ya registering cases nga nyingi nnyo mu ddwaliro lyaffe erya Luweero Referral Hospital nate nga tusuubira waliyo n'abo abatasobola kutuuka mu ddwaliro. Nze ng'omubaka abo wabavubuka nengezaako okubasisinkana mpulirize bye bayogera, mpulirize endowooza zaabwe, mbabuuza oba bakyayagala okuddayo ku ssomero oba ne bazadde baabwe bakyasobola okubazayo ku masomero. Omubaka Kirabo ategeezezza nti bwe batabakwasirizaako kyongera ku bavubuka batalina mirimu nga bagutandiseeko era gwa kumalawo obukadde bwa shillings za kuno 800. Ne bansaba okulaba nga mbayambako okubabangula mu mirimu gy'omutwe tuziyite skills. Kale ne bansaba okulaba nga mbateerawo enteekateeka yonna yonna esobola okubayambako mu mbeera eya skilling. Ababaka abalala mu paliamenti nabo beegasse ku kaweefube ono okwegiwaza abawala ku by'okukola. In the 21st century fenga abavubuka kubeera nga tuli upskilled obanga tuyiga emirimu egy'emikono. Otunuulira ensi zonna ezo ezaakula China, America, obaoliawo focus bagijja ku curriculum, the main curriculum ne bagissa ku technical skill. Ku nsonga eno eyammwe ey'okusikiringa abavubuka njagala mbawo akakadde kati ak'obuliwo. Government Chief Whip cash 2 million Uganda shillings. From the Deputy Speaker of Parliament, Right Honorable Taibwa Thomas, cash 3 million shillings. From the Right Honorable Speaker of Parliament, the Right Honorable Among Anita Annette, 20 million Uganda shillings. George Yiga akiikirira abavubuka ku disitulikiti ya Luweero agamba ekifo kya kuyamba wabula kiyinza obutamala kuba bangi. Ekyamazima ensonga ya honorable nkulu nnyo nkulu ddala naye nga disitulikiti yaffe eri nnene mukirize mbategeeze skilling center emu eyo temala. Minisita Ruth Nankabirwa ow'ebyobugagga eby'ensibo n'amasannyalaze asabye ab'Eruweero obutavumirira gavumenti nti tebayambye. So bwe tuba tunenya gavumenti tumanye tunenya omwana waffe. So nze nziguddewo oluggi tutandike okwogera ku nsonga ez'abavubuka ng'era bwe tubalaga ebweru wa Luweero kyo kiri kitya. Bikuŋŋaanyiziddwa ekitongole ky'amawulire ekya Salt TV.